Yes, Kupro Gen Media atemwa tuyo embera eyo mubaka Segirinya Muhammad yeyongede okubanga etabukira ddala na ye amawulire getufunye encha ya lero kyadaakyi bannamateeka be bakoze buli ekisoboka okubanga bateeka kooti kuninga okubanga moto omukulu Segirinya Muhammad yono ate bamuwa passport ye asobola okubanga afuluma eggwanga eri ya Uganda ayolekere ebweru olwo asobole okufuna obujjanjabi obwaddala olw'ensonga nti omubaka ono embeera ye ate buli amutunulako amaziga gamuyitamu mu kiwanga lwa nsonga nti musajja muntu w'abantu era ng'eggwanga teryeteeseteese mufiirwa naye amawulire ag'essanyu ye aweereddwa passport ye era wenjogera essaawa zino bali mu nteekateeka za kubanga ate bamwongerayo okumujja mu ggwanga erya Uganda ye update gye nkuleetedde essaawa zino naye nga tukyetoloola ne kamera zaffe okubanga tukuwa amawulire amalala weekumire ku Progen Media nga bulijjo ffe tuba tubawa buli mawulire agagenda maaso mu ggwanga erya Uganda like nga commenting nga era subscribing.